أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. twalaba olunaku lwayita Allah subhanahu wa ta'ala ng'alaamira buli muntu barakallahu fiik mu kiragiro kye yatuwa ffenna ng'abantu abazaalibwa maama ne taata tuyise bulungi abazadde baffe, netulaba nti maama wankizo nnyo nga go ge mazima, niwe wataali badde buwandiike getuyinako obujulizi ti maama wa kitalo, era omwana bw'ayagalanga ennyo maama we okusinga ggwe teweekaaliisanga nnyo. Ekyo kiri mu butonde olw'ebimu Allah subhanahu wa ta'ala bye yatulaga nti maama afuna obuzibu obulabikira mu myezi 9 nga yeetisse n'akogga n'agwamu amaanyi olw'omwana oyo, so nga ate essaawa y'okuzaala nayo si nnyangu nga bwe twagiraba, etegeerwa abazadde bokka, ng'ate erimu n'okutwala obulamu. Ne tukiraba nti ate okuyonsa nagwo si muzannyo. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya endala yagamba nti walwalidaatu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walwalidaatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni liman arada an yutimma ar-radaa'a. Abakyala abazaazi oba abazadde bayonseza, yurdi'na awladahunna, abaana baabwe abayonseze ki? Hawlayni kamilayni, emyaka 2 beddu, liman arada an yutimma ar-radaa'a, omuntu ayagala okuddiza piriyodi y'okuyonsa emyaka 2. Oyinza okwebuuza emyaka gye tubala gye obusiraamu gye bumanyi oba waliyo emyaka emirala? Obusiraamu bubala mu mwaka mubaamu ki? Emyezi emeka? Obusiraamu bwe bubala. Mu aya Allah agamba nti inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Mu kitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala embala y'emyezi giri 12. Makulu nti ekitabu kya Allah kyekyatusobola okumanya emyezi في كتاب الله إن شاء الله سبحانه وتعالى شرع لوح المحفوظ. Betwava otwalaba nti omuntu baweze emyaka 4 yali badde yeeyugula n'ava ku busiraamu obwataata obwamuweesa ettayiri ne bamutuma n'erinnya nga tabitegedde, n'ayatulayo shahada eyiye ey'obutegeevu bwe n'obumativu bwe, kiri ekiyubu ne yeeyubula ng'omusota. Mu myaka 4 wali badde weeyubula n'ofuna obusiraamu n'olinyuwalinga obusiraamu bwo, n'okusabira ezzadde. Abaana baffe beetaaga nnyo okusabira, si kuzaala buzaazi n'oyiwaawo n'oteekaawo. Nedda ssebo, abaana beetaagako edduwa. Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusaba akuyigiriza okumwebaza. Weebaze, kubanga mu myaka 4 omuntu aba atandise okupangulukuka. N'abazungu we bakola ekintu bakiteekako expiry date, naye Allah yatutonda yagamba nze bw'oweza 4 nkubagulizaako tandika okukola bino, kuba nange ntandise mu butonde okusumulula. Mu myaka 4 oba otandise okumera envi, sikakasa nti envi kitegeeza maanyi, kabonero k'amaanyi.
kabonero ka kusumulula ebiri munda bisumululwa kungulu bakusumulula ebimu otandise bisuula okutambula nga tobirina amannyo gasudde amaaso tegakyalaba enkindo zikulidde n'ebirala tandika okusiibula kwanya saba Allah akuyigirize bamwebaza ne batugamba nti anaagondera bakadde be n'abayisa bulungi mu myaka egy'ekivubuka ng'owezezza emyaka 40 twagamba emyaka kuva ku 18 nga gwagamba Ibn Abbas emyaka 18 Ibn Abbas mufassir mu basahaba yakwatagana naffe oba ffe twakwatagana naye tukiriziganya naye nti emyaka 18 omuvubuka wabeerera nga ajjudde. Allah subhanahu wa ta'ala agamba banaakola ebyo byetusamalayizinze ulaika alladhina natakabbal anhum abanayisa mu ngeri eyo betujja okukkiriza ahsana ma amilu ebirungi bye banaaba bakoze. Waliwo abantu abajja okukola emirimu emirungi batuuke eri Allah nga yagisazaamu naye agambye nti abanayisa mu nneeyisa gye budde emabega natakabbal anhum ahsana ma amilu tujja kukkiriza ebirungi bye bakoze ونتجاوز عن سيئاتهم ebibi byabwe tujja kubikola ki kubibasonyiwa tubignowaringe ngobeerenga ataakola kibi ebibi wabikola naye Allah subhanahu wa ta'ala abikusonyiwe kasonde eyisa munneeyisa egondera ekiraamo ekikulembedde kitumaze okusamalayizinga. Allah agambye ebibi by'onojja nabyo nja kubikusiimulako ebirungi ate mbikkirize. Ku nkomerero ultimately bakuteekewa fi ashaabil jannati ab'ekika ekyo bengenda okuteeka be bannannyini jjana wa'ada as-sidqi endagaano eyannamaddala entuufu alladhi kanu yu'aduna eyo gyebalaganyisibwa nga bakyali ku nsi ne baleetera okuteeka mu nkola Allah byayagala. Allah atulaganyisa okuyingira ejjana nga tunaaba tweyisiza bulungi nga bw'ayagala eyo endagaano yannamaddala era Allah subhanahu wa ta'ala agenda kugiteeka mu nkola ebyo balaganyisibwa. Enno birabanga eby'omuzannyo naye tebikoleka. Twava wano wiiki eri ani yakutte edduwa eyo mwagikutte baagikutte mwebali mwagisomye kubanga okukwata n'okisoma kirala yeetaaga Allah agituyigirize. Tolowooza nti buli muntu ajja kugisoma nedda Allah agiwa baayagala. Si buli muntu ne bw'oba hafidhul Qur'ani nga wagikwata Qur'ani yonna ayinza okutakuwa tawfiq kubeera nti akuyigiriza bwe beebaza. Rabbi awzi'na an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya ay Allah mpa ilham onjigirize bwe banakwebaza nkwebazenga olw'ebyengero enkumu byompadde. wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha bwe weetantala obala ebyengera Allah byakuyinako tojja kusobola bitottolo bimaleyo. Bwe weebaza edduwa eyo twabagamba nti buli musiraamu alina ogiyiga teri option eri ku musiraamu ayagala obusiraamu bwe ne ave mu nsi nga Allah amusiimye bamubiddeko kyateekwa okukola. Katonda musaba akuyigirize bwe bamwebaza. Nombaga yagamba sahabi omuntu ovanga wosaalidde okujjako ng'oyogedde Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika eringa ekkaatiriza kyetubaddeko. Allah agambye nti ab'ekika ekyabaneeyisa mu nneeyisa eyo ebibi banaatuuka nabyo mu maaso gange ngenda kubibasangulako ebirungi byabwe mbikkirize ate endagaano ekakata ey'okubayingiza ejjana eyo bulijjo gye babalaganyisa basheefu. Oyo omwana tumumaze tumusadde sayidi wallazi atewulirayo ono omwana namba 2 qala liwalidayhi agamba bakadde be maama ne taata
uffin lakuma uffi twakisangako mu aya endala era mu bazadde wala takul lahuma fala takul وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا فقد يجينا أي شيخ كان يجاه ولا تقل لهما هو ولا فلا ولا تقل لهما أف كغامبو كان يكتبيري بوبو كتبدي ملايني كغوا نوبو غامبو كغوا درو نوبو غامبو بورuganda mulaire olaba utambula buwa bugamba ki kikundi jangozi je mukasana kawa kagambo kakola ki kakwekanya uffin eri abawarabu bo bakawuliranga gobeka kunyonyodde wano nti omwana yekanya ddi olowooza omuntu yekanya ddi singa obanga olina kyomubeera okimulagidde kikola emirundi egikola ki kakati n'omwana olwo Allah gwatugamba qala liwalidayhi avaamu eddoboozi n'agamba bakadde be uffin lakuma maama ne taata balina kye bamugamba nga kikwatagana na bukkiriza bwe omwana n'atuuka okuwulira nga yeetamiddwa ne yeekanya ye bannange kyo ki nga munnemeddeko nnyo ataidanini muntiisatiisa an ukhraja nti lumu ŋŋenda kuggibwayo mu ntaana Allah mbale oyaba musiraamu bamugamba mwana wange walisaddeko walisiibye walikoze kino lumu bajja kutujja mu ntaana otuuke eri Allah nga tolinako weekoleddewo enkomerero ya byonna bakuteeke mu muliro bannange ye kyo ki nga munnemeddeko bulala munkangakanga ne muntiisatiisa kabuleŋŋane nti ntifa mu ntaana wakad khalati lqurunu nga ndabye emirembe mingi egifudde nga tegizuukira min qabli olubereberye lwange jajja gundi yavaayo kojja maama senga nga tebabbangayo kyo ki muli mulayini weeteeke mu kifaananyi ekyo wadde tokirwamu okivaamu maama nza n'abaana bo olumu baali bakigambyeko wegezaako batereeza ne bakwekaanya olw'okuba obayitiriddeko zukuka osale ku subuhi ekyo kitera nnyo ku budde ng'obwo ng'omuntu atayagala kusaala n'omulemerako akagambo ako ayinza okukagamba ye bwe ndiba waakufa mfe oba ndizuukira guligenda kwokya ggwe ye nnyabo kyo ki kakati njagala otwala akagambo uffin okagatte ne kyo ki oda bwe buzitoye ku mizaane bwe kimu muntiisatiisa nti ŋŋenda kuzuukira Allah azije mu ntaana nga ndaba emirembe egifudde generations nnyingi siraba waakomawo abaana abo gye bali oba tebaliyo bw'oba tobawulirangako ekitegeeza mu baana bo tobatuuzanga naye lumu ngezaako batuuze nga buli mumala okusaala obagamba waliwo agenda okukagamba aya zo tezikuba miizi begenda kino kiri ku muzadde omulongoofu ng'alaba omwana we ayonooneka n'amulemerako omwana n'aliyakitinga bw'ato Allah agamba abazadde wahuma yastagifaani llaha ng'abazadde bambi buli lunaku balaajaniraani Allah babulaajanira ki akkakkanye omwana waabwe awulirize omwana waabwe agonde balajanira Allah balungamiza omwana balaba abula wahuma yastaghifani llah balajanirani al-istighatha okusaba okudduukirirwa balajanira Allah subhanahu wa ta'ala abazadde mu swala zaabwe
abazadde mu duwa zaabwe yastaghifani llah taata ne maama balajanira Allah abakole ki abalungamiza omwana oyo kiwagi mpala kitale y'omwana nga bwe bamugamba bambi wailak ozikiridde mwana waffe Allah tumusabye tannayanukula naye ofudde mwana waffe ofudde okugaana okuwuliza bye tukugamba singa obaddemu akawulira amin kkiriza tulabe wokkirize amin kkiriza inna wa'ada Allahi haqqun bye tukugamba endagaano ya Allah gye yalaganyisa abajeemu moodula eyo nga gwe bw'oli haqqun yaki kyamazima Allah ajja kubaleetera abantu abajeemu nga gwe ekibonerezo ate oluvannyuma ogende mu muliro fayaqulu omwana n'addamu bw'ati ma haadha tekiri kino kye muŋŋamba ba muzeeyi illa asatiiru okujjako ezo sitore satiiru sitore al awwalin ez'abaasooka oli baganda ezo sitole ez'abaasooka aba agambye atya mukkiriziganyiza naye muba mwawukanye nga babiki babiko bamuzeeyi ebyo muŋŋamba ebyokuzuukira nga muntiisatiisa nti nja kuva lumu mu ntaana Allah agenda mbale olwokuba sikoze bye mwagala sikkiriza mbubanjo kye ezo sitori al awwalin ez'abaasooka twabiwulira dda imulika nigguusa oyadina aba mwana mukalubo abazadde balajanira Allah yastaghithani llah al igatha kwe kudduukirira sayaratul igatha emotoka edduukirira ulaika abaana abo ab'ekika ekyo alladhina haqqa alayhim alqawl bebaakakatakudde ekigambo kyaffe kiri yahdi man yasha wa yudhillu man yasha alungamya gwayagala eyalungamye mwamutegedde yasoose ate yabula ne bamusiiringa be summun bukmun umyu ono ne bwe munaalajanira Allah ye yamumala omusiiringa be Allah agambye abantu ab'ekika ekyo haqqa alayhim alqawl baakakatakodde ekigambo kyaffe ekyokubabonereza fi umamin bagenda kubeera wamu ne umma ezaayita enjeemu mu jahannama kad khalat min qablihim abaabasooka okubaawo si asoose waliwo abamufaanana mu umma ezaayita abaavuluganga ebigambo byaffe nga babiyita asatiru alawwalin sitole z'abaayita edda bamuzeeyi oyo ajja kubeera nga naye tumuyunga ku umma ezaayita mu bujeemu min aljinni wal insi mu umma ezaayita mu bujeemu mu majinni naki n'abantu innahum kanu khasirin abantu abo be baali okuva edda nga bagenda kubeera baloosi bagenda gwa ku loosi obulungi bwe baakola jjukira wali baagambye batya nti olyo eyasoose ebirungi bye tugenda kubikkiriza ebibi byalijja nabyo tugenda kubimusangulako abenga atalina kabi kyokka ate ono kanu khasirin ebirungi byali bayajja nabyo tugenda nabyo kubisazaamu abeerenga atalina kalungi nakati ndowooza mukitegedde loosi walikullin darajatun buli gurupu egenda kufuna amadaala gaayo abantu mulio tebagenda kubeera mu madaala ge gamu n'abakafiri mu muliro mulimu amadaala agaki n'abakkiriza mu jjana mulimu aki darajat walikullin darajatun buli ludda lugenda kufuna amadaala ag'enjawulo okusinziira ku bujeemu bwalwo basiraamu nali mbagambyeko nti obwenzi tebuyinza kugaana kuyingira jjana abadan oli waddembe okwenda obubbi tebugenda kugaana kuyingira jjana oli waddembe okubba bagenda kwokyayo ebbanga lye bakwokyezaayo oveeyo tekikugaana oba myezi
abamyaka ekyo kigenda kugana kuyingira jjana enda bba naye zambi Allah lyatagenda kutunulamu ero lyonga oyita ku red carpet ashirku billah ate ne shiriki nayo singa ojenenya n'otagifiirako innahu kana tawwaba inna allaha ghafuru rahim singa obadde musabize oganda bannaye mbivuddemu n'otereera qul amantu billah thumma istaqim tereera omuntu bw'akola tawba atawbatu tajubu ma qablaha kasi okola tawba byonna ebisigadde eri emabega babikola ki ekizibu kufiira kuki ku mulimu ng'okyaguyinamu obukkiriza okyagukkiririzaamu tutegerekisi basiraamu byomutagana kukola bibi byammwe nga babatiisatiisa mujja kuvuwayo muyingire ejjana inshallah naye duration gyesimanyi omalayo bbanga ki ekyo kyesimanyi naye ngaejjana yo garanti egyo gyegiyingira inshallah Allah agambye nti walikullin darajatu mimma amilu buli bantu abasiraamu ab'omujjana n'abatakkiriza ab'omuliro buli sayidi darajat mimma amilu okusinziira ku bye baakola bajja kufuna amadaala agaki ag'enjawulo mwana wattu n'abayizi bwe tuba tubawa makisi bafuna amadaala ag'enjawulo abanyikivu bafuna ag'enjawulo n'abagayaavu era bafuna gaki ganjawulo Allah agamba nti waliyuwaffiyahum a'malahum Allah ajja kubawa al istifa kitegeeza okuwa musera kitegereka yagamba wailu lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun istifa bwebaba bakupimira oyagala istifa bakuwe musera naye waidha kaluhum bo bwe baba bebalenga au wazanuhum oba bebatuma ku mizaani yukhsirun batemako abakutegedde naye gwe oyagala bakuwe full kyagamba yuwaffiyahum ajja kubawa musera full a'malahum mirimu gyabwe buli bantu tulina amadaala mu mirimu gyaffe mu nsasula yaffe naye agambye nti ojja kusasulwa musera a'malahum wa hum la yuzlamun abantu teri kulyazaamanyibwa nti bajja kulyazaamanya kyewakola obutakukikusasula nedda oba okukusasula kyotaakola nedda tebagenda kukendeeza wadde okubinika okuteekako kyotaakola eyo zulmu ewa Allah tekiriiyo kyotaakola obutakikusasula yo zulmu Allah tekirina agambye waliyuwaffiyahum a'malahum musera obwenzi bagenda bupima musera ate n'obwenzi si bwe bumu bannange akutta obukwasi talinga aguza obuguzi aye talinga abakkanyiza obukkanyi jo mwana byamawulire omwana omuwala awisigaalo yebase kandi akayenzi kamyatemeke gumu kitundu nze bukyanzalibwa era ezambi siriwulirangako gwe mulundi gwawe gwasoose sinali malamu nnaku 2 akaana ka mwaka gumu n'ekitundu yakakozesezza bw'obanga gwosasula okasasula nga bw'anaaba akozesezza wa P7 oba wa senior 4 oba wa senior 6 oba wa university osanze omwana we wa university bamukutte awo sigala amukutte amukozesezza yensasula yemu aba akutte mukwate obwongo bulina sipiidi gye butuukako agambye oba enseera gawa abavubuka mwambale bulungi abaana batabuse bajja kubakwata abawala mugenda mulaga obubina ate obubina bwaffe abasajja tebukola obubina bwaffe abasajja busikiriza muba mubuuza abawala eri bagamba nti butusikiriza mubuyisa bweru andabwe eri bweru osibidde enaka mwambale bulungi abaana batandise okukwata abaana abato bujja kukwako obuwala buna bukuzingise sheekh Allah agambye nti wahum la yuzlamun abantu bajja kulyazaamanyizibwa
omuvubuka yateekawo ekyensi nti bwensanga abana ne banneekwasa bandaba si bwe kiri kuno kuba kukwata si kulaba. Allah agambye nti wa yawma mujjukira olunaku yu'radu alladhina kafaru al-ardu kitegeeza to display kitegeeza kyo okuwulisa kakati mujjukira olunaku bwe bajja okwolesebwa abatakkiriza ala naari ku muliro banjulweyo be bano nga gulinga muli ne babayeta bano omuliro gwogera oba tegwogera muliro gwogera oba tegwogera. Allah yagamba ya naaru kuni bardan wa salaman ayogera n'omuliro era omuliro guwulira ogwa jahannama ate gugwogerera ddala n'okusingawo. Allah yagamba takadu tamayyazu min alghayz olw'obusungu gujula okwekutulamu ekitole gubanoneko nga temunnatuuka. Omuntu ng'enjala yamulumye bulungi ng'emmere agiraba bano bafukirira mu ngalo tebamala. takadu tamayyaz min alghayz amalusu gajula okujula okuyika olw'obusungu okweswanta agajirayo katambaala oba mwali mukirabyeko omuntu enjala yamulumye bulungi banga nti sheekh kiki wayi nebada bafukirira tebamala. kati na omuliro oguli Allah agamba olw'obusungu bwe guyina gwayirira dda tegulaba ate baga kati bamaze okubanjulayo babanjuddeyo nti nga bwe mwanjula ku mbaga bano be basenga abagenda okubuuza sansi bala basebu kulike kati n'omuliro gantu sansi bala basebu sansi bala banyabo mukulike enkonge n'amayinja nkyesebo yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Allah yogera n'ebitonde byo. Allah agambye nti wa yawma yu'radu alladhina kafaru olunaku lwe bagenda okwanjulibwa abatakkiriza ala nnaari babanjula eriki kakati basibu ne banyawo nti mwe mugenda mu muliro ogwo naye nga muliro gutususseeko. Ayi Allah kiki kye twakukola ekinene nnyo. adhahabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya adhahabtum tayyibatikum ebirungi byammwe mwabisaanyaawo fi hayatikum ad-dunya bwe mwali ku nsi mwali kugenda kusiiba mwadda mwambyaza ebirungi byonna mwabyonoonera eri obulungi bwonna bwafiira ku dduniya mwayambalanga bubi mwayogeranga bubi mweyisa bubi Allah byali ayagala temwakolako n'ekimu ky'ensonga lwaki labalesibwa. adhahabtum tayyibatikum ebirungi byammwe mwabisaanyaawo mwekka bwe mwali ludda wafi hayatikum ad-dunya mu bulamu bw'ensi ye wafiira makisizamu essanyu lyammwe lyafiira ku nsi eno teri ssanyu mwasalawo okulya eswaga ne musubwa ejjana. wastamta'tum biha ne mukyakalira ku bulamu bw'ensi ne mukerera n'amwenya jo wasuze mwambya ate kati ogenda mu ghetto aleo dene musimami nanga ni mudowi aleka ndi omuntu okululimi lw'okuyitako dowi mbya ghetto tekuli zikiri mwajigala munne mbadde ku bikadde shaka ekindi ekibaye bwateekawo okiga audio biiki katiko wa okiraba mutusonyi wange ebimu twabivaamu twabikolako dattawuma ne tubibalekera. Allah agambye nti wastamta'tum biha al-istimta' kwe kukyakala kweyagala life yammwe mwagikyakaliramu ku nsi eno teriyo life gye mugenda kulyayo obulamu mwabumalirawo eri era nabwano mugenda ne mwogera lekaana abaana beeyire ki obulamu mumuliridde wano obwammwe
era mwewaako obujulizi nti mugenda kulya bulamu eri bwe munaabumalawo eri teri bulamu eri waliyo muliro wano mubulye Allah abakakasa nti obulamu bulamu mwabucakalamu ku nsi ebirungi byammwe mwabittira ku nsi yensonga lwaki tubanjudde eri jahannama gye mugenda okuyingira falyawma tujzauna olwaleero mugenda kusasulibwa adhabal hunin ekibonerezo ekyobunyomoofu eri mwali banene wano temuyina obunene bwammwe bagenda kuleeta omusajja mu maaso ga Allah nga ku nsi yali muzito nga ku kiyama la yazinu inda Allahi janaha ba'uda nga tazitowa okwenkana akawawaatiro k'ensiri tazitowa Allah okwogera akawawaatiro k'ensiri yali tategeeza nsiri yali ategeeza kisoko ekitegeeza ki talina weiti tagenda kuba na weiti bima kuntum tastakbiruna fil ard mwali ku nsi ne mwekuluntaza babagamba Allahu akbar ja tugende wamabba kwabo nga mali ebiseera byange abaana wano Arsenal egenda kuteebanga mu nzira mu ebyo biri bye byali ebinene ebya Allah ne mubinafuya nimukola takabbur nimweteekamu amalala Allah agamba nti bima ebibonezo tugenda bibawa ebibalaga nti muli bawansi muli banyomoofu lwaki bima kuntum tastakbiruna fil ard kunsi mweraga ng'abanene wano tugenda kubalaga ng'abatono mweraga ab'ebitiibwa ku nsi wano tugenda balaga nti mwina katiibwa adhabal hun ekibonerezo ekibalaga nti nno temwina kyemuli lwaki mwetwala nti mwina kyemuli nga mukyali ku nsi bigayire lhaqi naye ng'ate mu butuufu temwali ku butuufu bima kuntum tafsukun era ekibonezo tugenda kiba olw'ensonga endala olw'obwonoonyi bwe mwalimu mwali mu nsi muno nga muli bafasiqin muli bwonoonyi aya tegerekese tusaba Allah atuwa abaana aba quality yasoose quality eno ey'okubiri tulowooza nti ebyo bigambo bugambo oluusi ateekako ebikolwa n'ebigambo ng'akusonzeemu nva mu mba ebyo ebigambo bitera kwokolebwa nga nva mu mba bagikusonzeemu wadhkuru jukira mabaganya okukkiriza Allah bw'abaga nti nja kubonereza yali abonereza ku bantu abanene mwali musomye ku Baadi Allah bwe yasindikira nabbi Hudu Allah n'abazikiriza n'omuyaga ogwali omunene suratul Haqqa yagamba atya sakharaha alayhim 7 layalin وثمانية أيام حصوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية يبالي يتروم يكا nga gusobola subhanallah omanyi ebintu biba ku oda tutudde wano mu bungi bwe tulimu naye embuyaga eri yasobola nga okujja n'ejjamu abateekwa okugibwamu so si ffenna oda olwoze mmotoka bwegwa bonna abantu bafa oda ejjira ku ki kwoyo ogwekwatako polisi ya Allah awonya abakkiriza abatakkiriza n'abakola ki n'abazikiriza Allah agamba nti Baadi baali basajja nno b'amaanyi mu sura emu yaboogerako nti abasajja abo lam yakulaku misul haya sigenda kuddamu kubakola Allah yabawa amaanyi ago ne gabaleetera okwemanya fa aktharu fiha ne bayitiriza okwonona mu nsi wadhkur akha Aadin jukira muganda waffe Hud ng'atumiddwa eri abantu be abaki Abaadi idh anzara qawmahu omusajja oyo yalabula abantu be nti abange twalyezeeko ne tukola Allah by'ayagala tusobole okuwangaala obulungi ku nsi ate n'olunaku lw'enkya ebyo ebigambo by'abannabbi alayhimu salatu wassalam kusinza Allah kweyisa bulungi ku nsi osobole okufunamu ki ku akhira by'ebigambo by'abannabbi n'abatiisa bil ahqaafi twagamba hikfun luba lusenyu naye nga bwe twagamba nti
ziri zaali nga tuyinza obiyita olusenyi naye nga lulimu obusenyisenyi obuki bawangaalira mu bisenyi oba kitegereka nga bwetagamba nti oyinza okugamba ekizinga kyesese oba esese naye nga waliwo obuzinga buki kati ne ahqaf kisenyi naye nga kiyali kinene nga kirimu obusenyisenyi obwaki tugambye nti nabbi Hud yatumibwa eri abantu b'Aad abaali babeera mu kitundu ekiyitibwa al ahqaf wakad khalat an-nuzur ng'abatiisa khalat baayita dda abatiisa bangi si ye nabbi yasooka olwo bannabbi abaamusooka min bayni yadayhim maasooke wa min khalfihim ne mabeka we si yakomererayo bannabbi bajja nga tannaba kujja ate ne bajja oluvannyuma lwe naye specifically kati yali kuba Aad oba abantu baabatumanga eri abantu baabwe nga bagamba ki mulamu aki alla ta'budu illa Allah abasomese nti bassebo banyabu mulekerawo obusamize mulekerawo okusinza ebyawongo illa Allah musinze Allah yekka sigwe mulama gw'abannabbi bonna bwe bajeemanga ennyo w'abantu ssebo baalinga sibanga okubajja ku shiriki basiraamu njagala mbategeeze nakati mutudde wano naye mulina amasabo gammwe kaseekayogera akaseera eribukanaga ate olijjayo ddi ate siwe tuziika oliba oliraba ddi siwe kiri alinako wallahi wanika ku mukono okutaase butaasa nte tukumala googera awo ofiirawo kandisobola kiteezi naye Allah akumanyi nejeri lyakola ki wa idha laqul ladhina amanu abasamize bwe basanga abakkiriza ku maulidi ku dduwa mu muzikiti qalu amanna bagamba nti masha Allah tuli basiraamu batuyiganya gavumenti tuyiganya naye yeteeka mubaki wa idha khalaw ila shayatinihim naye bwe baddayo eri mu masabo gaabwe qaalu nga bagamba bannaffe inna ma'akum bajjajja tulinamu bajjajja eri tubiirayo nga bw'obimanyi mbu Allah ayinza okulimba Allah balaba inna ma'akum bajjajja tulinamu ate eri mukolayo ki ina maana hano bisazi bali tukyanga bacyange tubabisebbula Allah bimanyi bulungi zaala gwe mukola mu busiraamu amasaba abawalimu bagayina bamashaikhi bagayina abamu basoma rukuya nga rukuya innama nahnu mustahzi'un ayagala kupangira ku Qur'an naye nga munda akozesa majini munda akozesa mizimu jabajjajjawe ye wano bala kusomesa wana agamba inna ma'akum wano bosoma aya eno najiteeka kutu aya gwe bwogendo gisoma wallahi tekola alugero gaba sheikh yatula kulizi mulwadde mulwadde atandika okwejanga singa byali bwebityo nga biri plain singa seka swaibu wano dokita mukusoma Qur'ani ngammo naye osanga atamanyi abajjesa mpezeze wulle nga mukujjanjaba nze mbalaba ate mbamanyi experience kati njiina Qur'ani agenda agikuba ngumi naye sebo nga mukujjanja basimba mmotoka oyo aba kyajjajasa Qur'ani eba Qur'ani naye tutwala kyakungulu Allah yeyesigaliza luddawa gwe kyotulaga kyetukola ki Allah agambye nti bannabbi bonna omulamwa lwaki bannabbi babeeranga nnyo mu bantu baabwe baalinga babamanyi nnyo kati nga nze bemmanyi obulungi Abaganda simanyi batoolo naye ate owetoola amanyi abatoolo be bakola ki Allah agambye nti alla ta'budu illa Allah kubanga ensi yonna nsamize bannabbi bajja kulongoosa na kulwanyisa buyisamize والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره ولو كره بمشركون تباشا قال الدلا
tubadde tufuna ssente zaffe abantu nga tubalyako ebintu kakati buno ogenda tusomesa busiraamu tutandika kusala busaazi tunaakolawa tebakyagala omuntu omugyeko essabaddewo abadde yeeketera abantu be niyerira nga bwayagala mujaga atutuntuza kusomese kasoma ebirala tumwagala wanwano alla taabudu illa allah temusinze okujja kumusinze allah inni akhafu mubutuufu nfunye okutya alaikum kummwe leero amasabo gali mbahaji olaba gali mbaseeka naye ate bahaji inni akhafu alaikum yuba ki ekibatwali makka emakka munonayoki munonayoki kulaga basiraamu nesajja mugalaba musajja gasamize tekapa makka musooke mbasomese nti bino byagala kusooka kulongoosa ki alla taabudu illa allah temusinze bitali allah buli nabbi kyeyasomesanga inni akhafu alaikum adhaba yaumin adhim waliwo olunaku lunene olujja okujja bannange ndo batiisa lujja kubalamu ekibonerezo ddeka busa qaalu bagambanga abatakkiriza ajiitana otujjidde ate naawe oyagala kujja twawulirako abaakusooka babeganga batulugunya bannaabwe era bwe bajjanga n'ebyo manyi allah bwe yasindikanga nabbi ne mugana okukkirizanga ebizibu bibagwira mujjukira mu suratu yasin inna tatayarna bikum mutukubye lisirani tuwadde ebintu byaffe bitambula kati bwe tulima ebintu obuhuko busanyi bubiri nkuba tekyatonye inna tatayarna bikum basajjamu abazina eddawa mu mutukubye ki nebabaga batya lain lam tantahu lanarjumannakum walayamassannakum min adab bwe munaba temuyimirizza bigambo byammwe alla tabudu illa iyahu inni akhafu alaikum adhab nga temubiyimirizza ebyo lanarjumannakum tujja kubakuba amayinja walayamassannakum min adhabun alim tugenda batusaako ebibonezo ebyobulumi qaalu baga batya ta'irukum ma'akum ebisiraani birinammwe ain dhukirtum babagezezaako okubazza ku mulamwa ne mugaana mwe mweretedde ebisiraani allah agamba qaalu baddangamu ajiitana era naawe otujjidde ssebo nati bwe tusoma ebyafaayo bwe mujja tubaka obuzibu naawe ozze litaafikana an alihatina oyagala kutuwugula okutujja ku bakatonda baffe balubaale baffe be tubadde tusinza mu kasaddungwani kibuka otandise ogenda otuleetera obuzibu kasi otandise ebya allah ya allah mu byafaayo byabajjajja babitunyumiza nti bwe mwajjanga bwe mutyo nawagala okutuwugula abantu bafunanga ebizibu faatina bima taiduna tuleetere byotulaganyisa byotutiisatiisa nabyo nti bijja ffe tuli tayali bw'oba oyagala ku katonda wo ng'oyagala gwe tuba tusinza tuganyi ekiddirira mukolagane naye mututuuseeko kye mwagala sebo obukafiri buyinza okutuuka ku ddaala eryo in kuntum sadiqin bwe mba mwogera mazima nti waliyo ekibonerezo kye muyinza tutuusaako ffe tuli tayaali tujja kusaali tujja kusiiba tujja kusamira samire tebaali bagambangako ewamu waliwo kye bayita lisaanul haal embeera nga yeyogera so si muntu yagenda okwogera nembeera omuntu gye yeyisaamu yekuddamu gwayogera mwana gwe naggaana okutambula ekiro ye n'asirika n'aseka kiwamuganye naddamu n'akikola ye akozesa bikolwa ku bigambo kakali namwe babaga nti abaana era naawe seeko zosomese ku bida simanyi otandise ebyennyimba ebyaliwo enakasero oyagala kutujja ku byabajjajja wallahi genda oleete byoyagala gamba allah atuleetera ebibonerezo mukolagane naye enkuntum sadiqin fetulemeddeku bwe muba mwogera mazima mutubonereze mbuuza mwe abakyala ebyennyimbe mwalemeddeko obulemezi muzaabya mumanyi nti za mu busiraamu oba za bajjajjammwe katibu mugendayo ku ibaada mugendayo kutuukiriza bulombolombo bw'abazeeyi kusiramula ki azikawesa owomerezi
kino kintu kya bushirikum billah kumugenda okufira ku nyimbe mwatula waldo kino kintu kya bwajjajja si kya busiraamu ne bwekisiramuka ne bwekisiraamu kisilamuka haji kyakugambye bano abakafiri kyeboogera fe abaganda bwawo tuli ku bya Allah oleeta buganda sebo naam omadudusa ku lubiri eswala muzisabaani abasiraamu musiramukire ddala ennyimbe muziviireko ddala temwina fe twazivaako omulaba tuvaddeki ajaga nti omusika bamuteereko wa mumuyambe omusika aleese omuzibu kati basahaba bakolanga batya olumbe lwa Umar oluseeka kiyali wotusinga emyaka olumbe lwa aji mukudazi mulawacheka abimanyije basiraamu tulina kyojja kuba gwekola emirimu ng'oyagala kusiimisaani Allah kyekyokka obe musinga Allah akusiimi taatawo ne bwana akusiima jajjawo temuli makulu owulira nze sayaba lwakitange ensi neewuuma kaera batali magezi bawerera wakyoyola basaitwani mwavuma nabaaki kati temumbuuja ebyo bwebi tebijja kukomaawo bityo bwekola Allah kusiima wajjahatu wajhiya lilladhi si wajjahatu wajhiya wataata nejjajja no inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kyekyo genda kubeera abaana basigadde babombi niyo gano ganti seeka luno lwataata lukakandumali tebikola kamalo lwamaama nze nyanya okutya nimuyinza okutuuka eri Allah n'abagoba nimudde mukuwoza ama sekaswaibu lala nga te Allah yaliwo sekaswaibu akola eki sekaswaibu naye atubidde mu bibye astagfirullah gwe n'okuwesa busiraamu bwo naye kakati nze nammwe nze mbeewuunya akasengejja akamwe kaakula kati fe twava wano ne tugenda okusoma ne tubaleka wano ate era bye tubagamba temubiwulira ate era mukyawulira abali be twaleka balima bye babagamba bye twaleka balima nammwe nga babyabisa ennyimbe era bye mukyali nabo ate fe bye tuleese mwakula mutya gwe tulaba nti obula kabeseeka singa taata waleeta olusaniya nga luliko enagisi n'agabaabi bujja kabavume kabakole batya gwe tosengejja tebagenda kukuvunaana ntegera ya seeka bo baseeka baliwo shaitani eriwo okukola naawe oliwo okukola kati seeka omutuufu waali ne seeka omukyamu waali obwongo bwe tebwawula nti kati ono ali ku mmere oli abadde asomesa mazima gwe toliiko kasengejja akasengejja ako ke kagenda okukuvunaanyizibwako tiraw kunna nasma'u aw na'qilu kati gwe tewali mukategeera gwokakasa nkati afaanagana n'oli omukubi w'amataali era nawe ogende nawoyo baseeka mubaawule waliwo seeka ali ku mudaala nga gwa byennyanja byasuzeewo waliwo seeka ali tunda fresh lwaki ogenda ku byasuzeewo ate wanaye seeka atuuba abo baseeka bagenda kutuubira ssebo tuuza eddiini gyawulogana nsena ku luggi lw'egindi teri mulembe obasaasira kuki bo tebategeera tetulabye abaakasiramuka nga bategeera okusinga abazaalibwa mu busiraamu abaakasiramuka nga bategeevu ne bwomuzzeeri ng'ategeera bano abaffe abaasiramuka edda baawumba buwumbi yirimu eyange n'agifaananiza n'owa pulayimale oba mwakula mutya afala taakiluun bagambye nti yasoma diguli bagambye ate mawulaana gungi bwe toyawula mawulaana ne mawulaana awo wali obuzibu
omusajja akusomesa mu kyakutaano naawe omuwulira alandagga akola atya alina oluwumu ku lulimi awo waliwo obulwadde sebu kugambe eddiini yo teri kuseeka kabeere nkatanga yayenze nga mwenna muyenda okusiraamu kw'obukulu tekitegeeza butaba na magezi okusiraamu kw'obukulu tekitegeeza butaba na magezi bangi betulabye abasiramusa obukulu nga bategeera basiraamu waye kambafeeko mwayagala bintu byammwe kaakati allah agambye qala allah subhanahu wa ta'ala agamba innama alilmu inda allah nabbi yabagambanga okumanya kuli eri allah oba n'ababonereza oba n'abasonyiwa sikiinaako pawa ekizampu akwongera endala kyotunuulira seeka kyakula seeka tebamukugambangako mu Qur'ani nti mugoberere baseeka baseeka bebasinga obwononefu kati abamu seeka bwononefu baseeka benji baseeka babbi baseeka balugo baseeka basamize nga nawe ogenda ebyo bibyo qala innama alilmu inda allah bwewuliriza tebasoma mu Qur'ani tyobuutwala allah agambye nti innama alilmu inda allah okumanya kuli eri allah simanyi obaana ababonereza oba tabonereza wa uballigukum ma ursiltu bihi nze ndiwo okubatuusaako ebisindikiddwa gye ndi ng'obubaka allah kyaŋŋambye nti kyongere kyenyina okwogera oba kibanyiga kati nga obusamize bwe bubanyiga obwogerako ne baseeka bammwe kana awulira bwayogedde ate kati agenye kuseeka gwolowooza newa allah bakuyita seeka abali mukyala abalima ne taaba newa allah bakuyita seeka gwe ojja kuba seeka bw'onooba okozi ebyekiseeka ewa allah tajja kuyita seeka waliwo ne betuyita baseeka nga bateekwa kuyitwa bawalimu naye ngeri ya seeka bayeewangako buki wa uballigukum ma ursiltu bihi nze kamba tuusiika ebyantwala Saudi sijja kubalyaza amaanya bino bye nagenda okusuulula saano na mmotoka singa omusajja gwe tubadde tulinda okutuleetera ennyama ku Ssekukkulu azze nataaba aba tatuyaza amaanyiza kati abaagenda Saudi okusuubula bino ne babaleetera taaba kati muli mu kunywa tekitegeeza nti bwe yava Saudi kambeerenze kambeeraani gwe mugaye nti tusomere ebyo wasomayo totusomera bye wategeera gwe byolowooza bye bino allah agaye nti wa uballigukum nze kambatuuseeko ma ursiltu bihi message empeereddwa walakin araakum naye bwe mbatunuulira bwenti okusinziira bye musaba oba oyagala kola kino qauman tajhalun muli bantu basiru bazibu era kino kya nabbi oli si kyammwe temugamba vumye lwakuba naye yazisa emesegi ye nenjeteekako naye siize njogera nabbi agaye walakini naye mazima nze okwogera njogera naye araakum bwe mbatunuulira bwe bagamba muve ku nnyimbe mugaye ene mugaye qauman tajhalun mu basiru muli bazibu omusedde olya bannabbi baatuuyananga okubuulira abantu naye abantu si basiru balwadde bwe babeera abawarabu baali basiru ate abaganda basiru square olya nga nange mwendi bye babaganda bimukola aga nti seeka kyogga amazima ebiera byonna somesa naye situjja kukola ki kitujja kuwuliriza katuwulye naye omusika tumuteekeko tutya wadde kati omusika tumukoze tutya falamma ra'ahu aridan
okwesabira ekibonerezo nga bakitaba Allah akibaleetere mu kifo ky'obukkiriza yagaa nti muli basiru mwera kye munoonya. Kakati Allah ekibonerezo akireeta yakiyisa mu kire, basooka ne bafuna ekyeya nga kingi, kati ne bajja bafuna ekiki akale. Omuntu abadde mu kyeya nga kingi nga mulimi bw'alaba ekire akola ki? Ndibasenyuda bannange eti muteekeyo mulembeke mwanule kigenda kwedomola. Allah mwe yayisiza ki? Nga bw'ayisiza akawuka mu mukazi anyirira. Gwe omuntu nawe nogana tubule enkoto tulabe ate kiwuka wallahi takayina akumako kalazi ntakola ki? Bakanda kugo omusajja twaziika bba nti kakati seeka njagala londage ukale kali uddawa. Omanyi omuntu nga yabadde kawuma ntajhalun, amaaso gaziba amatu ne gaziba kale kyalikwagulira mayembe bamusomera ruku yagunja lya mujjanjaba olwatabuse agana falamma ra'awhu bwe bamala okulaba ekibonerezo kye babadde beesabira aridan nga kikoze eki kisembedde kitumbudde bonna ne bakirengera bulungi buli omuntu akiraba aridan kitwasomye yawma yu'rad alladhina kafaru kiri displayed buli mwakiraba mustaqbila awdiyatihim alwadi olusenyi alawdiya ensenyi awdiyatihim ensenyi zaabwe gye balimira mwe babaddanga mu bisenyi tulimiramu. Bamala okulaba nga kyerudde mustaqbila nga kyolekedde awdiyatihim ensenyi zaabwe kigenda okubawa amazzi qaalu ne bagamba bonna hatha aridun ekyo ekire ekimaze okubeera nga kyerudde mumtiruna kigenda kutuwa nkuba almatar bal songa ekirimu huwa mastajaltum bihi ekyo bwedda kyemusaba kijje mu bwangu. Bameka baali balindiridde enkuba ne bafuna laddu tunyima eritonnya ddi omuganda agamba nti enkuba eritonnya ddi emutonnya mukamwa olidde ekutonya mukamwa omanyi baziika balala ne weebali ekutonya oli mukabbuli bal huwa mastajaltum bihi. Naam anti kale omanyi embuyaga ejjira nnyo mukaki munkuba mastajaltum bihi kyemubadde mupakukira. Allah agenda kyogera rihun kikuwunta fiha yajjiramu adhabun alim ekibonerezo ekyobulumi kyekiri sakhara alaihim Allah yabakunsizaako kikuwunta oyo sab'a layalin emisana mmeka 7 wa 8 ayamin nebiro wa 8 7 layalin wa 8 ayami husuma watali kusalako continuously nga tesalako naye ng'eribwe order. Allah agamba watara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya ng'ebaziringulanga boolaba eppipa etalimu kintu kyonna agasajja negasitula negatwala mu bbanga. Allah subhanahu wa ta'ala nga yabadde anyiize asobola okufuula nga atalina nnyama kisoboka oba nedda babika abasirimu bemulaba nga asobola nekibuyaga omutonotono amusuula nga hawiya temukyali musaayi temukyali mazzi temukyali kiyenna akazi afuse mu bulenge. Allah agamba tudammiru kulla shay'in nebetenta buli kantu bi amri rabbiha naye nga oda eya katonda waayo yagiragidde nti buli kyoyitako betenta. Fa asbahu bakeesa kumakya la yura nga tewali kirabika kukiyitibwa muntu illa masakinuhum okujjako ki amayumba. Mu nyumba yayingirangayo neekusokoolayo mu kitanda neekubikkula bulungi nessuukaayo neekufulumya mu ddirisa neekunta naawe entu neegirekawo
biamri rabbiha ng'ekolera ku oda ya Allah fa asbahu ne bukesenca ng'ebafulumiza abaana n'abamaama ne bataata la yura illa masakinuhum nga tolina kyolaba okujjako mayumba emasaka tebaaliyo taata n'afa maama n'afa hausigalo n'afa n'abaana ne bafa la yura fa asbahu ne bakensa la yura illa masakinuhum namulaba mayumba abantu baggwawo ebyaliyo wammwe kadhalika bwekityo najizi alqauma almujrimin bwe tujjanga okusasula bamujirimiina tubabalimu ennyama basigale nga khawiya temulika tebakyazitowa empewo ebatwalanga buveera mu bbanga ovanga ku kintu kiragiddwa Allah nga yakiragidde nti genda okola omulimu gundi omusajja bw'anaaba ku ttooyi nga gyali mujjeeyo empala anaajambalira ebweru ye ng'ojambadde anti kibuyaga omukono egututte nabwo empale bagyambuddemu obusojja nabwo amri rabbiha gwe amri wekwatidde Allah yalagidde nti haya sikulimba ne mukama oli oyitamu ng'alagidde bw'aba alagidde oyitamu nooza kuba nayiseewo ntya yalagidde bi amri amri rabbiha kati ekintu ekiri ku amri kisoboka okukola ekiri bweru w'okutegeera kwaffe so n'olw'ensonga eyo obudde bwere oba bukyaliyo tekiikaddi zitumala okukwata walakad makkannahum abantu abo mu butuufu twali tubatebenkeza nga bali mu mirembe wano nno waliwo oluwarabu oluzitozito awo fima immakkannakum fihi mu mbeera gye tutaabatebenkezaamu mmwe abaliwo eri laifu gye baalimu si gye mulimu era temugenda gikombako walau anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna singa abantu beebuga baali bakkiriza ne batya Allah la fatahna alaihim barakati twali badde nga tubasumulira kye bayita fatahna twali bagguliddewo ki barakati kye bayita baraka naye obutakkiriza bwaleeta obuzibu baraka nezikola ki baraka okubulawo kitegeeza munafu bwa buki baraka okubeerawo kitegeeza naga nti singa abantu bebibuga baali bakkiriza baalirabe kye bayita baraka Allah agamba nti walakad makkannahum twali twatebenkeza abantu bali fima immakkannakum fihi mmwe mu mbeera gye tutabatebenkezaamu laifu temugirawangako eri gye baalimu kati akagambo ma ku bayizi abayiga oluworobu fima eyo ma bagita ismu mausul ekola erimu pawa y'ekigambo allazi fi llazi kakati in egyolengera maaso awo nayo yalibadde ma naye nga ma naafi ate yeegaana meesobola okugaana meesobola okulaga lazi naye nga mukuliraanya ennyukuta ezo ebbiri ma ne ma olulimi teruwooma kyalibadde fiima ma makannaku masatu fiima ma makannaku aho olulimi terwaliwoomye naye olwokuba olulimi lugazi ne balekawo ma ismul mausul ma anaafiya ne bagituula in olulimi ne luwooma omanyi waliwo empooma y'olulimi naye kati olwokuba kati njogera eri waffe muwulire naye ate wali abajja obitegeera fiima immakkannakum fi mukikyatwaliziga nti fi llazi ma makkannakum fiihi twabawa entebenkera mu butuufu mwe gye mutaafunako oluusi bakadde baffe batera otunyumiza nti twe tetwafuuyira ku bibala tetwakola bwe tuti nga balabanga ffe abali mu bulamu obuki obulamu bwabwe babwenyumirirangamu nenze wallahi nabulabakoko katu naye sibwegomba emmere bagiina naye nga bali mu bulamu buzibu balumwanga ebiku basula n'empologoma ensekere basebo ffe twalumwa ku nsekere gwosaaga ensekere zalumanga tica eziruma master obugina omanyi bugina bubeera bweru
master na bolo n'obulamu bugira nogandi master apesinza amagi Allah agambye nti waja'alna lahum sam'an abasajja abo twayifu abateera twabawa amatu naye nga tulowooza bagenda kukola ki kuuli life twabawanga bali life bali comfortable mu buli kintu ne tubawa amatu bateekako ebisowaani nga balowooza bigenda kukola ku mitwe kuliko ebisowaani bana bakola ebisowaani bya TV bajja ku matu twabawa ebisowaani ku matu nga tumanyi tibagenda kukola ki naye nga nsomesezza lumbe olowooza abantu bawulira bw'owasomesezza enkyaga tugenda bukanaga njugera kukola tugenda mu dduwa agiyita dduwa mbw akubuziibuzi genda mu dduwa ya marahima ayoganda luwarabu dduwa marahim ebintu ebyedduwa ebyeki wajaalna lahum sam'a twabawa amatu wal absara ne tubateekako ki nga tulowooza bajja kukola ki wal afida ne tubawa ki wa afidatan صح twabawa al afida kiri walaji nti twabawa sam'an amatu wa absara amaso wa afida ne tubateekako emitima kubanga bannayinjala mbabuulire abasoma science kino mu kitu tusonyiwe nti ffe mu Qur'an tetusomangako nti obwongo bwe butegeera mu Qur'an tekiriimu naye tukiraba mu kumitima emitima gyegikola ki tugenda na science bana Qur'an tutwala Qur'an Ibrahim gosa science wegendeze ekintu kinonyezeeko abasajja bali baleka bakyali ko wansi substandard naye banatuka ku standard bajja kukakasa nti afida emitima gye girimu okutegeera fama aghna anhum wala ma aghna tumwakisomako mutabati yada wama aghna anhu maluhu wa ma kasaba kyakitegeezaki tebyagasa kibe kiri ma aghna anhum sam'uhum ebisowaani bye twateeka ku mitwe bawulire amatu tebyagasa mbawulire ebyammwe bigasa atupaku bali baafa kati bagamba liyunzira man kana mwe kati totunuulira bali baafa tebatukwatako kakati Allah alinga agamba bali twabawa amatu naawe oyina ne tubawa amaaso naawe oyina ne tubawa emitima naawe oyina fama aghna anhum sam'uhum amatu gaabwe tegabayamba ekibuuzo kiri gwe agago kakuyamba bayisooko baveeko enyimbe mukyazaabye bamunazivaako agane seeka atazze kulumbe katudule mmereko mutukeeri Allah nga tetubabuulidde ballighu anni amatu tegabayamba wala absaruhum amaaso ge twateekako butooki tebalaba wala afidatuhum wadde emitima tebategeera min shay'in kantu nakam utudde wana emyaka 2 toguddewo naaka oteekamu otya kkooti gwensomesezza emyaka 2 nti ate nkya ngenda kuddubwa mukyere ekiguutalyangako basmat gamba ngo mukyere ngulisirillah sijja kugenda tujja kufa fakuba aadi kati mwe baadi nze hudu Allah bwe banyumyako amatu twagabawa n'amaaso n'emitima nga tusuubira nti banaawulira bajja kulaba bategeere tebategeera tebaawulira summun bukmun umyun summun baziba ki amatu bukmun emimwa umyun amaaso gaziba fahum la tebagenda kudda abayinza okukomawo adda atya omuyita nalitulimiki bwona osiya tawulira bwona omukuteekako omuyita nalugalo talaba tigiridde tategedde tajja kudda yaga nti seeka wallahi billahi tallahi nyina basinga basatu bensigazza bwe malo zaabya ndi naawe nani si nange nze sina mugaso gyoyo iz kanu abantu abo baali yajhaduna bi ayati llah amateeka ga Allah nga bagakubako ki shiba wa haqa bihim kigenda kubeetooloozebwako makanu bihi yastahzirun kye baali bajerega
bajereka Qur'ani ne balabula nti nja kubabonereza nja kubeetolooza ekibonerezo olw'okujereka ekyali mu Qur'ani. Subhanakallahumma